Abaka b'ekibiina kya National Unity Platform baagala Plamenti eteeke akakiiko ak’enjawulo akeetengeredde kanoonyereze era kalondoole okukwatibwa kw'abantu baabwe. Bagamba nti akakiiko Plamenti ak'eddembe ly'obuntu kalemereddwa okukola ogwako ate nga nabo bagezezaako okulondoola ensonga eno nga buteerere. Tuzze tukola nga tunnyonnyola ku nsonga zino era ne listi ne tuzibawa n'okutulugunya abantu okugenda maaso naye mwana watu government yesulayo gwa nagamba kwaga okola n'ekitongole ekyo nyine nyine ekya Human Rights Commission okulaba engeri gye kiwaniamedde mbeeri y'abannayuganda mu kaseera kano nga tetufuna ddoboozi lyabwe ng'abantu bongera okubuzibwawo n'okutulugunyizibwa. Tukkiriza era akakiiko kano akanaalondebwa kajja kuba n'obumalirivu era n'obuyivu n'okwewaayo okuba nga kasobola okukola omulimu ogwo. Okusinza ku minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga ow'ekisiikirize era nga ye mbaka wa Mukono North Kiwanuka Abdalla, ku Lwokutaano nga 3 omwezi oguwedde amyuka sipiika yayita olukiiko ku nsonga z'abawagizi ba NUPU abakyabuze era luno lwetabwamu ssaabaminisita, minisita w'obutebenkevu Meeja Jeno Jim Muhwezi, nampala wa gavumenti Dennis Obua, amyuka ssaabaliza wa gavumenti, amyuka omuduumizi w'eggye erikuuma pulezidenti Brigadier Charity Bainabo n'aba NUP. Agamba mu lukiiko luno gavumenti yasuubiza mu mwezi gumu gwokka okubanga evuddeyo na buli kimu ekikwata ku bantu bano. Ebyali mu meeting eyo oludda olwa gavumenti lwasalawo nti lugenda kuvaayo mu bujjuvu okuwa accountability oba okunnyonnyola ku buli muntu kinoomu wa gyali kiki ekyamutuukako abali mu kkooti ebanyonyole. Okusinza kwe NUP abantu baabwe 12 be bakyabuze ne bongerako nti bakyanoonyereza okulaba oba wakyaliyo abalala. Wabula bagamba newankubadde gavumenti yabasuubiza okukwanaganya ensonga eno baliko okulabula ku bakozesi nga gavumenti tekola kye yasuubiza. Tusaabinze ba IGP ba Commander of Armed Forces naye bagaanye okuta abantu baffe. Kye tusaba okulaba nti abantu abo baleetebwa babeere nga batwalibwa mu kkooti oba balina omusango. Ye omwogezi wa UPDF Brigadier General Felix Kulayigye asabye abantu abalina abantu baabwe abaakwatibwa okubeera abakakkamu kubanga bakola ekisoboka okulaba bonna abaakwatibwa nga balina batwalibwe mu mbuga z'amateeka. Bino abyogeredde mu lukungaana lwa bannamuliro olutudde ku kisebe ky'ekibiina ekibatwala ekyawujje Kawempe wano mu Kampala. Kulayigye asabye bannayuganda okubasonyiwa era ebyo ebiyitibwamu naddala nga baliko bye bakwata. Nti yesi waliwo ensobi ze tuzze tukola munkola y'emirimu tugenda tuzirongoosa nsaba mutugumiikirize. Aregeza nti oluusi n'abamenyi b'amateeka bakozesa omukisa guno ne bakola ebikyamu. Wabula obumenyi bw'amateeka bweyongedde, ensonga ziriwa, twagala okulya obulungi, twagala essimu ennungi, tetwagala kukola. Agambye nti enkola eno bagigoberera era bakugikyusa ng'owasinzi n'asaba abantu okubawanga abaana abalungi bwe babawandiisa be bayingiza mu magye. Abasirikale abamu biyisa obubi olw'enkuza gye baakuzibwamu. Yes, eno tubatendeka n'emyezi omwenda tegimala kujjamu mpisa ezikuze okumala emyaka 25 naye tukatwale mukisa guno okusaba bannansi bwe tujja okuwandiika abajaasi. Si bino nti bonna bagenda bafuna emirimu, yunifoomu eno yanjawulo ekuwa enkizo ng'omusirikale mutuwe abantu ab'empisa. Agambye nti amagye gakkirizibwa kwenyigira mivuyo gya ttaka nga ensonga lwaki basawo akakiiko Brigadier General Moses Lukyamuzi nga keko kakkirizibwa okwesa amagye mu by'ettaka. Bw'oba eriyo aleesola amagye ku ttaka lyo ng'ogamba Lukyamuzi ekinadiro n'okiraba. Namba bbiri, naffe mututegeeze nti Saidi gundi nti baataddeyo amagye ojja kutulaba nga tuvaayo.